wali wa beyi kino kanchogere nganze Sheikh Salim ya manyi wallahi nange nandi yegombye ngende sirimba genda Sheikh Salim gwe toyagala ogenda ayagala tagenda genda ogumukisa Allah gwadde mwe era Sheikh Salim negatako tusabe baganda baffe bano basebo ne banyabo muduwaza mwete mutwera bila seka sikutemelera wanji chinkoze bulungi nti gwe kiwakijjukidde ng'oli wano kati bera birenze ngaye yakibagambidde wano gwe mba musabira nze munera bila atenga ge mazima wallahi enyumba ya Allah mpulianze ku mutima gwange Allah nsasire mpulianga mwa batamanyike muliko ko katonotono ketumanyi wumuza byonna teka teke birobozo byo mu lugendo luno okuva lwo simbula olugendo lwe mutonzi mu ayah 19 mu kaga suratul baqara Allah tukanti wa atimul hajja wal umrata lillah muyingire mu safari ya hijja obe ya umra nechigendererwa kya mutonzi wamwe simula mukasasiro yenna okusokera dala aye eno tetegeeza gwe kutwala bizibu byo etegeeza kusokera dala kunonya mutonzi wokusimba kati bine bizibu byo wanaba yanukuda yanukule wanaba tayanukude ekikulu byonna nti akusimye dekakoma weno kufuna kizibu nti byonna nabisanze byukyanga byonna byonna sasa sinakyenda byeko neki uli mulwadde wa atimmu alhajja wal umrata lillah yingira mu rugendo luno olwa hijja obo olwa umra ng'ekigendererwa kyo mutonzi wo tutya wallahi tusima kwe Allah bwe buwanguza obusooka tobusembayo baba Allah twadde omukisa guno tutambudde ngendo nyingi ogenda okuziika tutambudde ngendo nyingi ogenda okusuubula tutambudde ngendo nyingi mu ngende z'enjawulo luno lwe rugendo lwokka lwolina mu buwangazi bwo nga ddwo gwogenda okulweyononera ng'obadde olina dduwa mutonzi wo okkiriza gye yasini bakaluba mukwano gwange nti ku Allah byankoledde nange mbusobozi bwange kino kankikole ku lulwe mugende Allah wange jonzi gye mmanyiyo kino nkikola kwebaza nzaani tusiriikirire ajye yasini bakalu gwani nga nnyini kifo kino we tulitaliiwo teyandyagadde genda basebo sente za taina basebo kyekitaliwo si yekka Sheikh Muzada baayina bitongole bitwala wallahi mbuwangazi bwabwe kati gye bali teyeegomba kukomawo kulaba bantu wali basomerawa kitabaniki teyeegomba kukomawo kizimbe simanyi yali ateseteese okuzimba maka ekyanja byonna takyayagala yeegomba akomewo abeeka akalimu kaakola mu bulimu obwo ng'okufunayo omukisa okuddayoko ku nyumba ya Allah luno olugendo tomanyi kyoliko tuke Madina Madina tetulina nnyo mukolo gwa umra gugenda kubaayo naye kyekiseera nawe kyogenda okozesa ennaku zijja kuba ttaano gyobadde okimanyi nti nze mbyembe egombako mwejima mugenda gisalira Madina zigenda gisalira Kaleerwe gwe kyomanyi kyekitegeeza kyekituufu gumanyi okusala ejjuma nga nabbi alyawo sallallahu alaihi wasallam ffe tugenda kusalira ffe tugenda kuba Kaleerwe Allahu akbar abange qul bifadlillah abantu bagambenga aya ata numusa mu suratu yunus qul bifadlillah abantu bagambe nti kino Allah kibawadde lwa kubaagaliza birungi wa birahmatihi na kusasira kwabainako fabidhalika falyafrahu echo kyandi bamazo kusanyuka mu mutima huwa khairum mimma yajma'un echo kyabawadde kisinga byonna abantu byebakunganya